Kivumbi Sulaiman tugenda kulaga omusika buli muntu yenna eyaze wano wali badde ovaayo nojolaba omuntu azze mbigere bya muganda waffe mukwano gwaffe kubanga tewaliiwo kiseera kirala kyonna ate n'obudde butugenzeeko. Abaana mwenna musebo mukulu w'olujja ndowooza abaana bonna weebali wano bonna baweddeyo basenga mwenna muveeyo mujje. Bannange mbalamusizza nnyo mwenna abakuŋŋaanye. Erinnya eryange nze Kyomya, nze omutaka Kyomya Ssemasolo okuva Ekiteegombwa. Nze nkulira olunyiriri lwa Ssemasolo mu mutuba gwa Gawaatu, mu ssiga lya Gawaatudde. Ffe tetuyina mutuba, ffe tuyina ssiga, tuli lunyiriri olwetuukira obutereevu ku ssiga. Tuva mu ssiga lya Gawaatudde. Nze ngenda okukola omukolo ogw'okutuuza omusika wa muganda waffe Sulaiman Kivumbi. Pick up ebigambo obyogera n'okuba obitwalira kumu tetubiwulira. Pick up action. Abachanjankete Wegari Wajari Echibara basajja kibanyako Wegari bera mafumu kuligendana Bepodogo Yadaru Binachwala Yadaru Kale manyi kine kintu kinene ayota biri mu eyo okubiri biliomu ogenda ku Musa abogendo oyogere mukone. Pick up action. Manyi kati eno kine kitongole kinene kitukola muze ne Nelson kwanga ze Nelson boss wange nyate na fetu yera boss wa fatu kulida kitegera ekabuto wa feso kati atendi naye mu kifo. Pick up action. Omanyi kine kintu kinene eno organization nene nyo kati ngawola banti nze Nelson ye boss wange ate ne Nelson naye tuyira boss wa feka kitegera atendi naye wano mu kifo just for what sola mulaba simusajja nnyo abantu kozinga asazeewayo buli naawe ngenda sooka mulabe Jaba kungamba kugambi labyeko nene teri mulala njagala kumanya Nelson era kyekindeso njagala kumanya kyekiriwo yagenda tagenda era togenda kuddamu yagenda nti gyagenze wala talina transport agenda mukomyawo storage bumuntu kyejo atasobola Nelson yagenda kugundambo embogo bazirunda bulijjo simanyi kyembogo bazirunda waliyo ekiralo kyembogo embogo nga nkambwe ensolo nkambwe nga zirundaaki Nelson ekyo ekintu bakizanyira munogo oyinza okuttawo oti ekyo ekigambo nga kinene nnyo okugamba mu nooti yaffe
Nelson yafa. Ekitiibwa kyawaswa kiwe ewo, ekitiibwa kyawaswa kiwe ewo, ekitiibwa kyawaswa kiwe ewo, waswa agenzewa Yesu. Ono Nelson. Ono Nelson. Nelson. Muye. Ono Nelson wange. Nange yali mukwano gwange naye. Tewali kyakola kiwe. Ono Nelson. Oli sokona kendabe. Ewo, waswa agenzewa Yesu. Ono Nelson yennyini omwami wange. Muye. Biseguma. Nelson. Oyagenda bbira bulungi. Oyo Nelson. Nedda. Guma. Nelson. Kakkana. Oyo Nelson wange omusajja wange bannange tayinza beera nga yafudde. Siyoyo. Tewali kyakukola. Pause. Amaziga gaganye okujja. Gaganye okujja. Ati jjukira nti yafa ebyaddala. Mujjukire. Kirowoozeeko jjukira lwe twali mu majaani nga tugenze omunsi. Just think about it. Jjukira lwe yali naye wali naye nga kati yafa ali mu ttaka. Oyo Nelson wange. Neri. Katubakwate namwe nga musekera mu siini. Musomesa nawe kukabiza. Amazika gabadde gazze bannange. Ali ku siini takaaba. Ebiba mutumba simanya bisirikirwa. Nze byo sibimanyi. Action. Toyina kyogenda kuyisaawo. Paka ng'ompadde omwana we. Pick up. Toyina kyogenda kukola kitemu paka ng'ompadde omwana wange. Pick up. Action. Kulusu. Toyina kyogenda kukola kiyitemu. Paka ng'ompadde omwana wange. Omwana wange y'ensonga enkulu ekugatta. Era nsobola kubeera nga sirina mwana wange. Cut. Full shots. Take one. Action. Ne bano bakaabya ate. Pick up. Kale, tukole bwe tutambula. Kale,
si nnyonnyoye. Kale tugenda kupiikinga. Okay, oli leesola ono David leesola ono Naya Jackson. Pick up Daeli jangu eno Ngenda kuddamu omukono. ogenda kuddamu naye kati oli munafuna omukono Katonda agira. Okay, let's pick up. Okay, yambuka waggulu. Ebyo ebigenda okufuula sita. Wamala. Let's pick up. Action. Ali mukaaba. Soke tujjeko. Oyo munyarwanda nze ndi muganda namukirabe mukubyewo ennyo. Mukubyeko ku bbeere. Amaanyi gokozesa tugisanza Omusawo agenzeeyo. Bijjako. Yono omukubi. Yono akwata sawundi omufu. Akateeteeyi. Sijja kuteekamu. Wamaze ddo shootinga. No, si twagala kyakkola naye si nnyonnyoye. Mubera anti abadde alina okukoona naye yatidde. Kati Ruth, kati gwe mukoone. Tokolimira mu vidiyo yaffe. Mukoone. Kati mukyuse omukono. Oba tukyuse sayidi. Ruth, kati gwe obwo nga bwe kyabadde mu. Bafaayo nze newonaako nalengwa nze ndi mu kiga. Oli mu kiga bulungi. Okay, mwana we kabale. Jangu eno. Olina okuddamu omukonde. Okay. It's a sin number. Robert Kwali. Otaddeko? Tracy. Okay, Tracy Kwali. It's a sin number 594. It's a full shot action. Let's pick up. No sense. This is not about Musa. It is about who? No, this is not about Musa. It's about your friend. It's about your friend. It's about your friend. After all, she's my friend. Pick up. Picking you all oluyi. Picking you all oluyi. Pick up. Yogera ebigira ni chief event nobulo. Pick up together picking up. Pick up. Action. Chief event nobulo chikuwa chita. Olite.
Pika kufuira kujemu. Edi tato kuteka mo kufuwa. Pick up. Pick up. Laini yo kufuwa tujijemu. Pick up action. Munsi muno tukola ebintu bingi bimu nga tubisobola emu tetubisobola. Musa na muzaala eyo nesalawo muteeke mu maka agalimu ku ssente, nesalawo muteeke ewa mukwano gwange Kivumbi amukuze. Kati mwe temulaba nga Musa wanjawulo. Musa alinamu ku ssente bamutegedde akantu ako, naye ebintu biwanvu essaawa yonna kigenda kutereera okuva kati. Pick up nkyalinzeemu era naye yennyini tannakimanya nti nze muzaala. Nze yange ngimaleyo egimaleeyo era naye yennyini tannakimanya nti nze muzaala, naye tuli muteekateeka ne maama we emubuulira buli kimu, awo naye mubanjulire buto. Pick up action. akati ekintu kyomutegere nga bwe bagambye nti Musa namukuliza eri mu famire engagga kibamula wanjawulo, naye ne Musa yennyini takimanyi nti kituuze kitaawe. Kati saawa zino tuli mu nteekateeka nze ne maama Oba guyita muyaayu. Tuli ku set. Buli omu aludde okumulaba okulaba munne naye nga gwe omuyinaako buzibu. Sound recorder. Gaza. She said. DOP wa leero. DOP. Okukolima okolimirani kati sebo labaye nze tebantiisa kisa nze nkugambye bweyibadde bigenda kwata bewange nze tomumanyiira ate tukiddangamu newabanga onsanze oyagala kwogera ku nsonga ezo so takagaaliko obwavu bwammwe bugende bukuboyera eri bannanga abaavu muyina emize kale wira byayogera negyomukuba empi nze kwogamba ebigambo ebyo nze kwongezeemu bugeza ekisumuluzo ekikusibye kibula kati nno njagala kugamba ku lusumu wamanyira navaabwo ndi mulala nnyo nze ndi musibu ku lusumu genda kuloka Hello. Muva mu Edeni. Stay true.